Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Ronald mwena mutebyo wokubiri asimye ekirabo ekyemmotoka ekitiibwa Rolls Royce Phantom 4 Cloud ekimuweereddwa ku mazaalibwa ga agenkaagamu omusanvu nga mmotoka eno emukwasiddwa mu lubiri lwe Emengo. Mmotoka eno ekitiibwa eziddwa bujja era yavugibwa nga Ssekabaka Edward Muteesa Walugembe Luwangula Muteesa owookubiri mu kitiibwa kyenge yali Pulezidenti wa Uganda nga yagulibwa mu mwaka 1964. Kyokka oluvannyuma lwa Obote Kawenke n'okulwamba obuyinza mu 1966, mmotoka eno n'endala bbiri zawambibwa ne zizzibwa mikono gya gavumenti y'Obote okutuuka wano juzi mu 2022 gavumenti lwe yasalawo okugiddiza Obwakabaka nga yakwasibwa Omulangira David Kyetuwasajja okuva mu kaddiizo lya gavumenti e Kamwokya ng'omukolo guno gwaliwo nga 17 ogw'omwenda 2022. Kamalabe na Buganda Charles Peter Mayiga alopedde omuteregga akakiiko akakoze omulimu ogw'ettendo okuzzaawo emmotoka eyo nga kakulemberwa omukungu John Fred Kiyimba Freeman, Omulangira David Kyetuwasajja, omukungu Emmanuel Katongole, omukungu Joseph Yiga, owekitiibwa David Kiwalabye Male, omugagga Godfrey Kirumira, n'omumbejja Nalinnya Karo. Omumbuka yeebazizza nnyo akakiiko ako n'agamba nti kakoze omulimu gwa ttendo era kakoze butaweera okuzzaawo ekitiibwa ky'empologoma. Twagula emmotoka ey'okuggyamu ebyuma ebitali bimu kubanga ebyeno gye baatuddiza ebimu byali biwomogose ebimu nga tebikyategeerekeka. Emmotoka yetwagigula Bungereza, nawandikira General Katumba Wamala, minisita w'ebyentambula, atukkirize okuyingiza emmotoka mu Uganda eyakolebwa emyaka 5-8 emabega kubanga amateeka tegakyazikkiriza, ndoza baagala za myaka 9 emabega. Jeno Katumba Wamala olukusa yalutuwa. Emmotoka yange etuuse, nawandikira minisita w'ebyensimbi Honorable Matia Kasaija. Gavumenti yetusasulira omusolo ogwali guwera obukadde 10-15. Honorable Kasaija ne baakola nabo bakkiriza. Twebaza nnyo gavumenti okusasula omusolo gw'emmotoka eyo. Nasaba ssenkulu wa URA ekitongole ekiwooza musolo Mwami John Musinguzi atukkiriza okufulumya emmotoka ng'emisoso gyayo teginnaba kuggwa. Tusobola okutandika okugiggyamu ebyuma nga bwe tubigatta ku eno eyaffe gye twalina era naye nakkiriza. Empalabwa mu kufunza byonna emmotoka yo yaggwa, etokota, etambula era eri mu kifaananyi kiri Ssekabaka Muteesa mwe yagikozesezanga. Katikkiro mu mbeera y'enjawulo yeebazizza omusuubuzi Muhammad Mubiru bamakanika abakulembeddwamu Faruku Lubega Habati ndi wala nane gwanika ly'Obwakabaka olamanyi ge bataddemu okumaliriza emmotoka ya Nnamunswa. Kalima Kansinjo mu ngeri y'enjawulo asiimye n'akwasa musajja we Professor Dr. Sir Gordon Babala Kasibanti wava munno ejjinja ery'omuwendo okumusiima olw'obuweereza bwe obw'enkizo eri Obwakabaka. Omu ku basajja ba Kabaka abatamumunyizibwamu ye Gordon Balaba Kasibante wava munno. Abantu bano beegatta ku Ssaabataka era baali mu biti ebyawufu. Waliwo abaawulirwanga naddala abo abaaweebwa obuvunaanyizibwa mu ngeri entongole, tugambe abaalondebwa ku lukiiko lwa Ssaabataka olw'oku ntikko gwe nnengera amangu wano y'ekitiibwa John W. Katende n'oluvannyuma w'ekitiibwa Joyce Nabbosa naye yagattibwako. Kyokka waliwo abataawulirwanga nnyo naye nga baakola kinene okulaba nga Ssaabataka akkalira mu nsi ye, okulaba nga Ssaabataka aba n'ebikola ate n'okutambuza emirimu gye ate mu ngeri eyali ekuuma ekitiibwa kye nga Kabaka wa Buganda yali alindiridde okutuuka ku linnya olusozi Naggalabi ye Gordon Balaba Kasibante wava munno. Obwakabaka bwe bwaddawo era omuteregga yasigala alina abantu be yali yeesiga okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka mu mbeera zonna. Abantu ab'engeri eyo nga Kabaka w'abeetaagira balabika. Ssaabasumba Wekeresia yaba Orthodox mu Uganda Metropolitan Ironmas Muzeyi nga yakulembeddemu okusabira magulu nnyondo n'Obuganda asabye omutonzi ataase Buganda abalabe bonna era atebuse maasomo gye emitego gyonna. Tukwebaza nnyo olwa Ssaabasajja Kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri lwe watuwa okutukulembera. Tukusaba okumuwa amaanyi, obulamu obulungi era n'obuwangaazi. Muwe obukuumi bwa malayika abo bamukuume eri abalabe be n'enkwe zaabwe zonna. Muwe amagezi nga ge wawa omuddu wo Solomon Kabaka. Kuuma ayi Mukama maama n'abagereka Silivia na Jinda, abalangira n'abambejja. Tusabira n'abo bonna abayamba ku Ssaabasajja okukulembera obulungi Obwakabaka naddala Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga,
ba minister awamu n'olukiiko lwonna bambaze ebyokulwanyisa ebyamazima era n'ebyokulwanyisa ebyesuubi bongeza amaanyi mu mikono olw'okukuuma eggwanga lyaffe lino Buganda. Ssentebe w'olukiiko olwasibwawo okuzzaawo emmotoka yasekesa omukungu John Fred Kiyimba Freeman agambye nti omulimu gw'okuzzaawo ekkula lino gutambudde bulungi ddala. Nga bimanyi obulungi olwaleero etteeka mu Uganda likkiriza emmotoka ezo zokka ezikoleddwa emyaka 9 emabega okuyingira mu ggwanga tebyali byangu kubanga gavumenti ya Uganda erina okukwatagana ne gavumenti ye Kenya okubeera nga egikkirizisa okubeera nga emmotoka eyo eyingira wano era twafuna obuzibu bunene nnyo mu Mbaasa naye njagala okwebaza Jeno Katumba Wamala minisitule y'ebyenfuna mu ggwanga ng'ekulemberwa Honorable Matia Kasaija omukulu senkulu wa ekitongole cha Uganda Revenue Authority njagala omwebaze nnyo naye ate okusingira ddala nebaza musajja wa Kabaka Asadu Kisitu oyo nga assistant commissioner customs okubeera nti nakwatagana naye n'abeera nga ntuusa mu bakulu abo okulaba ng'omulimu ogwo gutambula era kyenyinza okutegeeza Obuganda nti omulimu gutambudde bulungi kubanga ne bwe twatuuka wano bye twali tusuubira nti bizibu twafuna abakugu abaana abaffe. Minisita omubeezi wa tekinologiya mu gavumenti ya wakati Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebugwawo yeebazizza gavumenti olw'ebikoleddwa ku lw'obulungi bwa Buganda kyokka n'agamba nti bingi ebikyabanjibwa. Obuganda kati butinta wadde tukyalina okusoomoozebwa okw'amaanyi kungi kubanga ebyagendererwa tetunnabifuna byonna bye twalwanirira tetunnabifuna byonna naye ng'abantu aba Buganda nga tuyambibwako n'emikwano gyaffe tusokoze kyonna ekisoboka okulaba nti Obuganda buddawo okuba akafaananyi nti singa twali tufunye ebintu byaffe byonna nga bwe twali tubyagala Obuganda bwandibadde butya kaakati ekyo ky'ekibuuzo kye twebuuza nti bwandibadde butya olaba tukola bino bye tukoze nga tetusolooza misolo naye n'olaba nti Obuganda busobodde okugenda mu maaso mu ngeri gye bugenzeemu ekyo nno tukyebaliza Mukama Katonda era kitegeeza nti omwana yatuzaalibwa ku lunaku luno yajja n'omukisa gwe ensonga lwaki Obuganda buli kati kye buli. Amazaalibwa ga Ssemunywa agakuziddwa n'ombala okuvuga nti abasajja tubeere basaale mu kulwanyisa Mukenenya nga tutaasa abaana abawala. Omukolo guno gwetabiddwako bakatikkiro wa Buganda abawummula abalangira n'abambejja bajjajja abataka ab'obusolya bannaddiini baminisita mu gavumenti y'omutanda n'aba gavumenti ya wakati bameeya b'ebibuga abaka ba pulezidenti abaami b'amasaza n'abeggombolola abaana b'amasomero n'abantu kinnoomu. Omulambo gw'omukazi abadde amaze ennaku nnyanga yabula gusangiddwa mu kinnya kya kaabuyonjo e Masaka yattibwa n'asalibwako mutwe n'omukono ogwa kkono ne gutwalibwa era poliisi egyeyo kiwuduudu. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja kaatuwa ebisingawo. Entiisa ennyiike wamu n'ekiyongobero bibuutikidde abatuuze b'e Kayirikiti Nnyendo mu kibuga Masaka. Abatuuze bwe bagudde ku mulambo gwa munnaabwe abadde amaze ennaku nnyanga talabika nga guli mu kinnya kya kaabuyonjo. Ekikanga bwa kyeyongedde okubuutikira abatuuze poliisi bweyitiddwa okugyayo omulambo wabula abaserikale abakkiridde wansi mu kaabuyonjo eno ewezaako fuuti wakati wa 45 bagenze okuleeta omulambo nga omutwe teguliiko era wamu n'omukono ogumu ogwa kkono nagwo nga teguliiko. Poliisi ezeeyo wansi mu kinnya okwongera okunoonya kyokka omutwe n'omukono bibuze. Bino bibadde mu zone ya Kayirikiti emabega w'essomero lya St. Augustine Kakoza Memorial mu Nnyendo mu kibuga Masaka ng'ekiwuduudde ekisangiddwa mu kinnya kino ekya kaabuyonjo fuuti 5 kyokka nga kaabuyonjo eno ebadde tekozesebwangako kya mukyala abadde amanyiddwa nga Maama Suuda nga bwe badde bamuyita ng'ono abadde n'omudaala okumpi n'essundiro ly'amafuta erya Mogas e Kayirikiti ku luguudo oluva mu Nnyendo okudde Villa Maria ng'ono kigambibwa nti ku lwokusatu lwa wiiki ewedde ekiro yafuna obutakkaanya ne muganzi we amanyiddwa nga muzeeyi alina saluuni e Kayirikiti ku nnyumba eza Brother Anatoli nga kiteeberezebwa nti yabaka ejjambiya n'atema omukyala ono n'amutta olw'omulambo n'agusuula mu kinnya kya kaabuyonjo nga yaggyawo ebibaawo ebyali bigibiseeko n'agusuulayo n'abizzaako. Okusinziira ku wa boda boda ayitibwa Waswa Peter ng'ono yabadde atera okuvuga omwana w'omugenzi
okumutwala kusomera ekitenga gy'asomera ategeeza CBS nti ku olwo kulwokusatu omugenzi yava mu nnimiro gy'abadde alimira n'agenda kusomera olweggulo anoneeyo omwana we Sudaish kyokka ne bamutegeeza nti kitaawe ono muzeeyi wadde si yabadde amuzaalira ddala nti yamuggyeeyo ku ssomero era olwo lwe yasemba okumulabako era ku lunaku lwe nakoma okulaba omwana oyo saddamu mmulabako tugenze okwetegereza engoye ze ziri awo emmanju w'ennyumba n'ebisumuzo n'ejjambya ne blouse bwe bakutegeezeza ab'obuyinza ne bajja ne baleeta abantu abasse wansi okumujja bagenze omujjayo ng'omutwe teguliko n'omukono gwa kkono omusajja eyabadde ayita okumpi n'ekinnya ye yawulidde ekivundu nga kiva mu kinnya wansi bwe baamulisizza wansi kwe kulengera omulambo ne bayita poliisi n'egujjayo ng'omutwe n'omukono ogwa kkono tebiriiko Polisi etutte ekiwuduwudu kya Maama Sudaish mu ggwanika ly'eddwaliro kule Masaka nga kati bakanye n'okuyigga muzeeyi owa saluuni abadde bba w'omugenzi. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Omulabirizi w'emityane ya umula kitaffe mu Katonda Dan Stan Bukenya avumiridde nnyo bannayuganda balemeddemu enkola y'emirimu eya sambala-sambala agambye nti yenna bennyini aleetedde Uganda obutagweesa bubenje omuli ow'ebizimbe ebitta abantu n'obw'ebidduka. Omulabirizi Dan Stan Bukenya okwogera bino abadde akulembeddemu okusaba okw'okutongoza omulimu ogw'okusereka eddwaliro ly'omutukuvu Luka Enkumba nga ku mukolo guno ensimbi obukadde busukka mu 8 zanjuddwa zezanjuddwa okuyambako mu mulimu ogw'okusereka eddwaliro eryo. Tetuli ssara tukola emirimu gyaffe. Tuli kirimu kye muzime ng'eri ssara nnungi. Muzungu ssara kitegeeza nti bw'okola omulimu okuleeta obuzibu bungi. Mu Uganda wafiirira obuzibu. Nesete bilioni ya menazi mburu hudu na kubili nga mwono minyagiri doka kero zipeka neri ndia kubia wano nebata yukutu kawla kani ya zima akala ya zima simiti mwono nga mwono mteke mwono atuse na kena kuserika nga kuserika mwono wedo woko ya mayami na mbatara n'abagereka Suvia Najindanga na enzaalwa y'Enkumba ye yatongoza omulimu ogw'okuzimba eddwaliro eryo mu 2017 era obubaka bwe abutisse ssengaawe Catherine ne baamundaga ne yeebaza abatakaana ab'emikwano olw'okwewaayo okuzimba eddwaliro eryo. Eddwaliro lino sirya bannankumba bokka lijja kuyamba abantu bangi ate nga abamu ku mmwe abatuyambye muyinza obutaliyambisa kubanga muli wala kyemukoze kinene nnyo nnyo eri abantu okusobola okufuna obujanja by'okumpi. Ekirowoozo kino twakifuna ng'omusumba Herbert Ssabasajja amaze okuluzibwa ku ntebe y'obusumba mu 2017 era nekitongozebwa nga 22 Oktoba 2017 twatujaguza olunaku lw'omuyima waffe mu ngeri y'enjawulo ne bazinyo Bishop Kiti Oluwalira abadde naffe mu nteekateeka yonna. Kitaffe Katonda kwebaza nnyo webale nnyo webalire ddala okutatulekulira nebaza Obwakabaka ne baminisita ba Kabaka kutambulira nga awamu naffe mu buli nsonga y'Enkumba. Saba Katonda yaba abaddizaawo nga bwe mujjeewo buli omu mu ngeri ye. Ssentebe w'olukiiko oluzimba eddwaliro eryo Augustine Mulumba Lumala n'omukugu mu kuzimba Engineer Tone wava mu Nokawooya beeyamye nti ng'omwaka guno tegunnaggwako omulimu guno baakugujjako engalo. Ku mukolo guno omusumba w'Enkumba Reverend Herbert Zuwa alangiridde enteekateeka y'emyaka 40 omulina okulaakulanya pulojekiti ez'enjawulo ng'abeetegekera okujaguza emyaka 10 egy'obusumba buno. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Multifreshener. Ha, nzijukira mutabani wange bannenga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multifreshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Multifreshener kawunya bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supamaketi ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Mu katundu kaffe kano manya eddembe lyo buli muntu azaalibwa nga ayina eddembe lye ery'obwebange. Teriweebwa gavumenti oba ggwanga si ze ezikuwereka tugeze eddembe ly'okwetaaya. Eddembe ly'okwetaaya likuweebwa lwa kuba oli muntu oluzaalibwa eddembe eryo obeera nalyo. Kati kiba kitegeeza nti amateeka kye gakola oba kooti kye zikola kwe kukakasa nti zikuuma ne zitumbula eddembe eryo. Nteteeka bwe ligamba nti olina eddembe okwegatta n'abalala Freedom of Association liba teritegeeza anti etteeka eryo lye likuwadde eddembe eryo naye liba lisabusa sira ku fakiti nti olina eddembe eryo.
Okufaka omwekerezi ya Katolika Ssabasumba w'essaza ekkulu ly'e Kampala Kitaffe Paul Ssemwogerere abuuliridde bannayuganda okukomya okwekubagiza n'okwekomoma nti ebikyabasibyeko embeera embi n'abakuutidde okuba bavumu. Mubaka bwe bwatise Vika Jeno w'essaza ly'e Kampala Monsignor Charles Kasibante bw'abadde omugenyi omukulu ku mukolo ku lunaku lw'essomero lya St. Augustine's College Wakiso nga lijaguza okweza emyaka 29 egy'obuweereza, Ssabasumba agambye nti kiremesezza bannayuganda okutuuka ku buwanguzi bangi tebekkiririzaamu. Okubeera abamalirifu kisookera ddala okwesiga Katonda, okwegayirira ennyo, okusoma essaala nga Katonda bamusaba amanyi nti abaagala abalumirwa era abafaako abaagaliza bulungi. Mulijjo nga bakola baleme kwetya, baleme kubuusabuusa, babeere bamalirivu nti Katonda ali nabo era ajja kubawanguza. Tubakubiriza bulijjo okubeera amalirivu. Vika Jeno era awadde abayizi abakunukiriza 50 esakalamento ya konfirimasiyo. Amalala okuva mu ekereziya w'Omukama, ekereziya erabudde abasaanyawo obutonde bw'ensi nti kyekivuddeko obusungu bwa Katonda kubanga kino kye kimu ku kino n'ebyawandiikibwa mu Enjiri. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior kaatuwa ebisingawo. Kyansala w'essaza ly'ekereziya ery'e Masaka Reverend Father Dr. Ssekabanja Edward asinzidde ku ssomero lya St. Matia Mulumba Kyankole Primary School e Bukomansimbi n'ategeeza nti ekyeya n'enkuba embi obwo busungu bwa Mukama Katonda ngabonereza abo abasaanyaawo bye yawundisa ensi eno. Tubeere bayonjo kubanga kasookedde nyingira wano subira tekibadde kya leero kyokka, sirabawo kaveera kafuumuuka. Abantu bali bwe bajja yabateeka wansi w'omuti ogwo mu butonde wakati Omukama n'ababweerawo omukisa. Naffe kitwale nti buli lwe tusimba omuti oba lwe tukuuma obutonde Omukama atuwa omukisa. Akulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti Oweekitiibwa Mafaya Simpuuga Nsamba yajjukizza abazadde obuvunaanyizibwa bwabwe ku ky'okuteekateeka n'okuweerera abaana bwe banaaba baagala abakulembeze abalungi. Ababaka ba paalamenti okuli owa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo n'ombaka omukyala Veronica Nannyondo beeyamye nti lubeerera baakuyambako ku ky'okuzimba amasomero nga gano era basonze ensimbi ez'okuzimba ekifo abaana we banaawummuliranga. Omukolo gubadde gwa kugulawo kisulo ky'abaana abalenzi wamu n'okugulawo ebizimbe essomero eryo mwe ligenda okutendekeranga abaana ebyemikono. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Senkulu wa radio y'Obwakabaka Kyapa Safama omukungu Mike Kawoya Mwebe alabudde abaweereza mu Bwakabaka okugoberera ennono z'Obwakabaka n'okukuuma ekitiibwa ky'amasomogi mu bitundu gye babeera. Omukungu Mike Kawoya Mwebe okwogera bino abadde yeetabye ku mikolo egy'omuweereza mu kitongole kya CBS eky'ebyensimbi n'ambwayo Damali kwayanjulidde mwana munne nga naye muweereza mu kitongole kya CBS Peusa Christopher Galiwango Munyeera nga amwanjudde eri bazadde be Namusera mu disitulikiti wa Kiso Musaza Busiro. Abantu ku mikolo twogera ku kutuukiriza obutuukiriza naye basebo ne banyabo njagala okubakakasa ne bannange bano banjuli abaana baffe bano ababiri kyakulabirako kirungi bakozi balungi era bwe nnawulira nti bali mu kyama waliwo abagambye Ndejje University aboogedde simanyiwa nedda abaana bano basisinkana ku kitebe ekikulu eky'Obwakabaka eky'ennono ekya Buganda ennungu zenyala kubagamba munyweze munyweze omukwano gwa Kabaka omukwano oguli wakati wa Chris ne Damali nze ngubatiza nti mukwano gwaki gwa Kabaka era sina kubuusabuusa. Olugendo lwemugendo okutandika terujja kubawugula kuva ku buweereza bwa Ssabasajja Kabaka ku buweereza eri Obuganda ate mwagala nnyo Ssabasajja Kabaka. Mubeera ye mumbaka wa paalamenti wa munisipaali ya Nansana Wakayima Musoke Nsereko asinzidde ku mukolo guno n'atendereza Obwakabaka olw'okuzza obulungi abaana mu kitiibwa n'okubateekateeka. Direkita w'abadde ayogera mpulidde essanyu ne ntegeera nti ddala ddala ffe ekintu kye twasiba twakimala era Chris mutabani waffe ofunye eky'omuwendo, ofunye ejjinja ery'amaanyi, ofunye omuntu agenda okwongerayo ate ofunye omuntu atya Katonda. Ebyo bikulu nnyo nnyo bigenda kwongerayo mu maaso ate obufumbo bukunyumire.
Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama. Nakutusi wako modernity. Amajana agali mwe dekende, omuli agachi subi, tangawizi ne vanilla. Wanywe de kachai ka modernity akawom. Gasange maduka ne supermarket zonna. Modernity your best choice. Busiro irazeri anyi mpakaza masaza kabugande zompiro kwebigere bwerumbi yobole mezo mwayo jikubide yogoro bili kwemu bweto nerinya kumeza nerinya mwemele bole mezi jeba defumbie. Busiro ye yasoso kuteba ngeita mojowe roseru njoji ate bole mezi nefuna gore ye chenkanyi ngeita musulaimani sesazi chokoru vanyuma busire funye gore yobu wanguzi ngeita muolo ya habibu. Chagwe ele maganyene sese gole mkwe mumu chisawe echena chisunga nga golo ya chagwe tebedua swale ali ate ya sese tebedua mkasa Andrew. Mumbira ye mbukerele kubye busuju gole mkubwelele mchisawe ntenjeru era golo ya bugerele etebedua asimwe Clinton. Ebyonga bitibityo empakaze mipira echebika bya baganda ezompiro gwebigere zidamu okuzanyibwa enkya kubalaza n'empiira munana era mu kisawe wankulu ku kwendiga egenda kutunka n'engonge ku saa munana ate olugaveruzanye ne mamba akakoboza ku saa 10 ez'olweggulo. Ku kisawe kya Kabaka kyabagwe wakiso efumbe ligenda kuzanya n'omutima omuyanja ku saa 8 ate kobelizanye n'abalangira ku saa 10 ez'olweggulo. Mujisawe cha Kawanda Secondary School omusuku genda kutunka nengeye kusaa 8 ate kinyomo kizanye ne mamba kusaa 10 ezoleggulo. Kukisawe cha Buddo Secondary School etegenda kutunka nesenene kusaa 8 ate mpindi ezuzombe ne mbogo kusaa 10 ezoleggulo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Obudde bugayegaye mu Sudani bwaguuga. Abantu basuka mu nkaga mbatano kikakasiddwa nti bebakafiirya mu kulwanagana okuva ku njawukana mu mawanga okwabaluseewo mu ggwanga eryo. Olutalo lw'amawanga luyindira mu ssaza Blue Nile wakati w'abeggwanga eryaba Hausa n'ababirita era nga waliwo n'abalala basuka mu 15 abali ku mugogo entaana. Kigambibwa nti okulwanagana kuno kwavudde ku beggwanga lya Bilita okugoba okusaba kwa bawawusa ababadde baagala okutonda wakakiiko akanaakolanga ku nsonga z'ebyettaka mu kitundu songa ettaka eryo kimanyiddwa nti lya Babirita. Gavumenti wetwogerera eyungudde amagye aga buli ngeri okuyibwa mu kitundu ekyo era balangiridde kaafi y'obudde obw'ekiro okukuŋŋaana okw'engeri yonna kuyimirizibwa abagirawo okutuusa ng'embeereza mu nteeko. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Ronald mwena mutibyo wokubiri asimye ekirabo eky'emmotoka y'ekitiibwa Rose Royce Phantom 4 Cloud ekimuweereddwa ku mazaalibwa ag'emyaka 67 ng'emmotoka eno emukwasiddwa mu lubiri lwe Emengo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agunde gundo omuteregga.